Mbaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga nkola avocado chapatis. Zino chapati nnyangu za kkola, ziri colorful, tasty and so flavorful. Weetaaga ingredients ntono nnyo okubeera nti ozikola. So bwe guba gwe mulundi gwo gusoose ku channel yange nkwaniriza, teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. So ze zino ingredients ze nakozesezza. Ninamu carrot, akatungulu, green pepper, avocado, eggi, omunnyo, coriander n'eŋŋano. Bino byonna tandika okubeera nga obigratinga. Ensonga lwaki ogratinga vegetables zino, zibeera n'amazzi gaazo, so okugratinga kituyambako okubeera nti nno vegetables zino zireleasinga amazzi ago agagenda okubeera nga gatuyamba wali mu kukanda eŋŋano eno, so tetugenda kubeera nga tukozesa amazzi gonna mu chapati zino. So beera ng'ogratinga bulungi nnyo. N'ekirala nti wali mu kuroolinga kikuyamba okubeera nti chapati teyulikamu kujjamu bituli singa oba ogratinze bulungi nnyo ingredients zoba vegetables z'oba okozesezza. Naye singa oba ozisaze mu pieces butono, kiba kitegeeza nti wali mu kukanda chapati eba eyinza okujjamu ekituli because of akatungulu ako oba green pepper oyo gw'oba okozesezza. Nakozesezza otuzi tutono okubeera nga just nziggyako bujja vegetables ziri eri ku kagreta, but osobola okubeera nga togakozesa because tetugeetaaga. Then oluvannyuma beera ng'ofuna avocado mulungi, naye obeere ng'otandika okumuggyamu. Waba wa green mulungi nnyo ng'ali ripe bulungi nnyo the better, because aba agenda okwongera okubeera nti amakinga chapati zino okubeera mu colourful. Then beera ng'osala ne coriander mu pieces obutonotono ennyo, naye obeere ng'omugattamu. Vegetables zino osobola okubeera ng'okyusa n'okozesa gwe ze weetaaga oba z'oyagala okubeera ng'otestinga mu chapati, but for as long as avocado asigala kwali. Nti osobola okubeera nga carrot ogireka n'okozesa akatungulu, osobola okubeera nga green pepper omuleka n'okozesa bell peppers ez'enjawulo. So kyonna ky'oba oyagadde kibeera just fine, just to suit your tastes and preferences. Then oluvannyuma beera ng'otandika okubeera nga omashinga up bino byonna, then obeere ng'ogattamu eggi, nalyo obeere ng'oliwisikinga bulungi nnyo libeere nga lyetabula muli. Eggi ligenda kubeera nti lituyamba chapati zino okuba nga zizimbamu era n'okubeera nti zibeera flavorful. Then osobola okubeera ng'okozesa spices endala. Nakozesezza just munnyo gwokka, but osobola okubeera nga okozesa ku coriander powder, osobola okubeera ng'okozesa turmeric, osobola okubeera ng'ogattamuko ku black pepper, kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okozesa. Omunnyo making sure nti gunoze bulungi nnyo, nga like gulinga ng'ogwagala okuyitamu kaako katono, such that w'onaaba otuuse wano mu kwongerako eŋŋano eno gye twongerako nga tukanda, chapati zireme kubeera nga teziriimu munnyo gumala, kuba ky'oba toyagala kubeera nga ofuna kwe kubeera nti chapati tezaanoze munnyo. Ekyo kye kimu ku bintu ebiyinza okubeera nga bitta chapati. So making sure nti omunnyo gunoze bulungi nnyo era okombako n'owulira, oluvannyuma tandika okubeera ng'oyongeramu eŋŋano nga bw'okanda. Tugenda kubeera nga twongeramu eŋŋano paka nga eŋŋano eno etuuse nga olaba nti ku mikono etandise okubeera ng'ekuvaako tekyakwatira. So oluvannyuma obeera ng'okozesa akabutto akatono okubeera nti ogiliisinga eno eŋŋano n'okubeera nti oyongera okuba nti ogigonza, ogende mu maaso okande paka ng'eri soft bulungi nnyo. Then beera ng'ogizzaamu mu bawel, gigiriisingeko era ne oil, omale ogibikkeko ogireke restinge okumala eddakiika 15 ku 20 oba ku 30. Eddakiika zonna oyinza n'okumala essaawa okusinziira oba obadde oli busy. Then oluvannyuma eŋŋano eba ebadde emaze okubeera ng'erestinga, beera ng'ogiggyayo gikandemuko eddakiika 1 ku 2, then tandika okubeera nga ogiroolinga, otandika okubeera ng'osala pieces ez'enjawulo oziroolinge mu bboolo, then tutandika okubeera nga tukanda oba nga turoolingamu. Nti osobola okubeera ng'ozikola mu ngeri ya layers, but nabadde sirina budde, so nakoze bukusaakoze layers, naye nakolako already chapati ne mbalaga engeri 6 z'osobola okubeera ng'okolamu layers ez'enjawulo eza chapati. Link nja kubeera nga gibalekera mu description box. So nti ne zino nazo osobola okubeera ng'ozikola mu layers, ne zibeera nga zirina layers ez'enjawulo. Towerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications zo, obeere notified bwe mba nga postinze video empya. Buli w'onyiga ku on notifications zo oba buli w'onyiga kade, making sure nti era ogenda maaso onyige ku all notifications such that obeera notified buli we mba nga ntaddeyo video. Neeyanza nnyo okulayikinga video zange, abakomentinze, abasubscribinze, neeyanziza nnyo okunjoyininga ku
ku YouTube channel yange. So oluvannyuma beera ng'ohitinga pan bulungi nnyo omale ogigrisingekoko ne butto, otandika okubeera ng'osiika chapati zino ku muliro oguli medium. Ozisiika okumala eddakiika ndowooza emu nga ku bbiri, like eno side n'obeera ng'ozikyusa then n'obeera ng'ogattako butto, makinga sure nti okozesa butto mutonotono oleme kubeera nga chapati yonna evaawo etonnyolokoka butto, kuba tewandyagadde chapati eyo erina butto omungi. Butto omungi naye ku chapati taba mulungi. Then bw'oba oli mu kubeera ng'osiika chapati eno ewasemba eno, beera ng'eno gy'osinga okubeera ng'onyiga because ye watera okubeera nga waasigala ennyama ennene. So buli wabeera nga tewayidde bulungi, chapati eba ejja kuba mbisi. So making sure nti eno ku edges onyigayo nga bw'okanda chapati bulungi nnyo paka w'olaba ng'eyidde. Then making sure nti oziteeka mu ngeri y'entamu ozibikkeko. Omukka ogwo gwe zibeera nga oba ebbugumu eryo litaaninga out okubeera nti lifuukamu engeri y'amazzi agayamba chapati zino okubeera nti zisigala zigonda bulungi nnyo. So beera ng'osika chapati zonna paka ng'omalirizza. Zino chapati osobola okubeera ng'oziriirako ebivaavava, entula ez'enjawulo oba oziriirako ennyama, kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'oziriirako. Bwe ziti bwe zaalabise, oluvannyuma lw'okuba nga zimaze okubeera nga zirestinga, osobola okulaba nti zonna zigonda, zaabadde so yummy, nga ziri so flavorful, ng'olya chapati n'owulira ddala nga si ye chapati eya bulijjo. Olaba nti ne bw'oba ogifunyizzaamu esigala ekyagonda bulungi nnyo. So ate nga ziri healthy because zijjudde vegetables ez'enjawulo. Bwe nti bw'engeri gye nazisavinzeemu. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Until next time.